Mugamba mutya kana akalagala kaabaami. Akalagala kafe kano ka extra mukamanyi bulungi nnyo bwe nkakwata wenti okamanyi era okategeera. Era mangi nnyo abakanywedde abakaweera obujulizi ekyo kyo nkisuubira. Kati munaye ka gifti kafe kano akalagala kafe kano akaava mu bamabirizi herbal products ewaba Ssenga waba Celebu. Mukwano gwange tusazeewo tukwongeremu. Ssenga asazeewo akwongeremu. Nyongeddemu ebirungo. Ng'oggyeeko akalagala kaffe kali ak'ekkongo ke twateekamu ke tutabula era ke mumanyiiko nti akalagala k'ekkongo kali akalimu ak'ekkongo nate era eddagala eddala lyeyongeddemu. Bangi nnyo mutera okujja ne tubatabulirako era ne mutwala ne munywa ne muzannya ebintu ebibanyumira. Abakyala n'atandika okugamba bannaye ndeka nze nkooye. N'ogamba ne omukyalo w'omu tammala akanyongereyo ow'okubiri ng'owulira kiri bubi anti engeri gy'obadde ozannya eddakiika ebbiri engeri gy'obadde omalira mu bisambi mukwano nga kino kikususeeko tokirabangako. N'ogamba nange bino nga binyuma nga nasuwa dda. Tufu obeera wasuwa ne oyo y'abakyala ekkumi oba wakola ki wasuwa dda ng'owulira obuwoomi toyako omukyala ng'amala toyako amazzi ng'omala omalira mu bisambi obuzzi bujja butono banaye kano akalagala kakukolera ekiriyo olw'okuba nti nno njagala abantu bange muwone nange seebasa bwongo mbeera mbayiyiza nenga kati nyongeremu ki kuli nonyongereko ki kino kigenda kukola kitya okitegeera. Kati mbadde yeeyo nga ntabula kano kayinza kukola bbanga ki kayinza kukola katya muntu ayinza otereera ddala nengaba kati kanyongeremu kano akalagala omuntu wange atereera ddala complete nga taddamu kukola ki kunywa ddagala. Nange nensalo nengamba kankole ki kankutabulire meaning nti kuli lye tubadde tutabula era nayongeddemu ery'okutabula eddagala lino eno lisobole okujjanjabira ddala ebirwadde byonna byonna ebiri mu mubiri bikole ki migwemu. So gwena wenna ali eyo mukwano osubwa balikozesezaako bakola ki balimanya era balitegeera. So kati kano kaki kapya njagadde nkabanjuire mukole kimukitegeere nti Ssenga waba Celebu yaleeseeyo akaki akapya akaabaami. Jjukirako nti n'eddagala otwala ddoozi namba totwala kano akacupa kokka wabula gwe ayagala nti nno olina kashuwa nvudde bweru ngenda kusanga shuwa nkozeseza masturbation bingi masturbation tanzikiriza kubeera ng'ate nsobola ozinya eddakiika eziwera ettaano ng'ozinira eddakiika emu toyingidde olwomaze n'eddakiika ettaano zituusa lutalo naye eddakiika ettaano tukkirize nti oba tozinye at least zibeere eddakiika 15 naye era omukazi era oba tumumazisizza. Bayizayo mmwe abasajja bamala eddakiika 10, 8, 5, 15 tumubazisa abakazi mwe bennyini mubakunya ate gwe kirina okuba essimu n'ogamba nti mukazi wange tamalangako oba kiki mukazi wange taleeta mazzi oba kiki kitegeeza amaanyi go gwe ng'omusajja gakola ki gabulamu ate eriyo n'omukazi gwe banoonya ne bamunoonya omusajja namuzinya okumala essaawa nga nnamba mukazi n'agaana okumala awo omukazi yabako ekyama naye oba okyamala eddakiika 10, 8, 15, 5, 1, 2 butikitiki kitegeeza omukyala ogwo akola ki gwamukonya kati toyagala kukonya mukyala oyagala okunyumirwa ekisenge oyagala okunyumirwa amaka ago toyagala kudda waka leeti anti bw'oba onyumirwa oddayo mangu okitegeera oddayo mangu osobole okukola ki okunyumirwa omukyala wo. So lino eddagala ligenda kuyamba ligenda kubudaabuda osobole okubeera nga otereeza ekisenge ky'omukyala aleme kukyawa aleme kudduka kugenda munnange omusajja atakola tabeereka naye ne bw'oba olina obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente nga buliwo ku mmeeza naye nga tokola sisobola kukola ki kubeerawo jangu wefuna eddagala gwe omusajja erigenda okutereeza ekisenge kyo kibeere nga kiri kiriya. Remember kuliko kisumuluzo complete money bika bingi nnyo eby'eddagala ate nga bijjanjaba endwadde nnyingi
dala ezikuli mu mubiri gwe yakozesa ku masturbation gwatamalako gwatayunga mukwane eddagala lino lijja kukolera bulungi nnyo nnyo gwe just kola ekintu ekyo kimu lyetanire oleme ku disappointinga mwagalwawo 0704737114 3695 ze nabaze simu z'oboyitako ngojja okubeera nga tukola ki nga tukujjanjaba ojjoolopa obulwadde bwo ojjanjabwe teri muntu agenda kulalasa teri ki teri agenda kulaba wano tulina privacy ate tukuuma abantu baffe tubawe ekitiibwa nga wozize bwe tukuyisa teri muntu agenda kitegeerako gwe just beera nga otwesiga bwesizi otukwase omubiri gwo tubeere nga tukola ki tukujjanjaba mulago kubbiringa ku kyaki yakakande ogwo tusangibwa teweerabira sharinga video ate subscribinga mukwano ojja kuba okoze ekyamaanyi ate likinga ne comment ky'oyagala giteekewaawo naawe tujja kubanga tukuddamu deliveries tuzikola yonna gy'oba osinzidde n'okola ki n'ofuna ebintu by'obulungi newejjanjaba mubeere bulungi mweraba.